Mzira Kampala Uganda muri mutia nze waswa Emmanuel ngabuli joke Facebook onfunda ko kuwaswa Emmanuel Ugandan lifestyle Facebook page yo muri liking enyo mufukeza kuwanga muri likinga no kuji following amukoze chamanyi enyo muri likinga tukoze ko abantu olukumi banaki kakati Rose Construction zekola kubya kuzimba kuziro musambu nana munana chinana munya nzavu mwe muchenda mutano muri mutia katusubirie muri bulungi ekola kubya kuzimba booking ko njaga de tukoleyo ka special edition kuba celebrities bamwe baselebu bamwe na abana bawe ba celebrity nga musanvu abalina abana abalina ebitone ebiri bit exclusive nga neifanagana kuna bya bannabo ababulijjo tukuna kwatukira kutata n'omwana gwalino bana abana balina abasobodde okubanga balaga nti gye bujja bayinza okufuuka ekyenjawulo katutandikireko ku fresh daddy ono nga ye musajja amanyikiddwa nga Paul Mutabazi ye musajja akyasiza okuba n'omwana ali outstanding oba omwana akyasiza okufuna mu kitone kye sofa card wetuyimiridde oba omwana akyasiza okuba nga ayogerwako mu bato betuna mu Uganda. Fresh daddy ono ye yazaala omwana omulenzi amanyikiddwa nga fresh kid Patrick Ssenyonjo newankubadde ekyabano kiri base verse nti omwana yasooka okufuuka celebu ate oluvannyuma ate n'afuuka celebu mu ngeri ye naye nga taata yazaala ono omwana ono yakuba nga afuuka omutawana at the beginning of last year 2010 na mwenda yafuuka omuzibu ennyo oluvannyuma lw'okujja n'akuba amalaapu agafuuka mazibu nga Francis yamulese mu management Texas n'ayimba ennyimba omwali empitivu ziyayimba mwazitegeerawo zaze nga atukubira emiziki zibambi n'endala zonna zeyakuba fresh kid abeera outstanding nnyo okuba nga ye mwana asinga okubeera omutawaana mu ggwanga wano era nga kyamuviirako n'okuba nga yayitimula omutindo gw'abaana abato bangi nnyo abasobola okuba nga bafuuka ekyenjawulo mu nsi eno fresh kid toyinza kumukola kikumuli nga otera nga bitotogera ku mwana asinza okuyimba omwaka oguwedde yasinga bitotogera ku mwana asobola okukola shows nezibeera outstanding mu nsi yonna mu Uganda wano naye ng'agenda tasudan akuba ekisaawe n'agenda e Dubai ne wamukyaza nga fresh kid nga taliko kiyambi kikoze bwena tuvudde awo ate okyagenda ku mutawana wa Bebe Cool amanyikiddwa nga Alpha Thierry Sally ono nga musambi wa ndiba ono yagezesebwakuko ne mu akademi ya Arsenal naye tebitagenda bulungi nnyo ono mwana mulenzi ono alina ekitone ky'okusamba omupiira era ng'alabiddwako nnyo mu tournaments ez'enjawulo omuli Gothia Cup yali China mwe yakubira goals ez'enjawulo omwali hat-trick so mwana mulenzi ono ye mutawana wa Bebe era asobodde okuba nga atulaga nti w'amaanyi wa mutawana mu kusamba omupiira wadde nga ne kitaawe ali talented at the same time n'omwana ali so talented nga bw'okiwulira bw'oba ovudde awo still Bebe Cool alina omwana omulala first born we amanyikiddwa nga Alan Hendrix Sally ono nga tumanyire nnyo mu kuyimba omuziki ogw'omutawaana ono yeetuma erinnya kati yeyita Paper Daddy era nga mukayimba akamanyikiddwa akola distance ke bayimba era mu verse namba yakayimba n'ekitaawe so ono naye ali outstanding nti asobodde okuba nga avaayo n'alaga nti ajja kusobola okuba omuyimbi gye kujjaeyo nga kitaawe era nga y'omu ku bavubuka abato abasobola okuyimba basobola okuteeka omutuufu ne bayimba omuziki naawe n'okkiriza bw'oba ofudde awo oba okyagenda ku mwana mulenzi mutabani wa Chameleon amanyikiddwa nga Abba Marcus yes Abba Marcus ono yagezaako okuyimba ne kugaana bintu bya rap ebyo ne yeezuula nti kyalina okukola kwe kuwuga era nga mwana mulenzi ono asobola okugenda mu kabini ye gy'alina okubeerera ng'akyali wano y'omu ku bawuzi be tulina ab'omutawaana mu kuwuga awugira ddala nga bw'okiwulira era nga obudde bwe katamalya mu America eyo gy'abeera nga atraininga ne banne era ng'azaalibwa nga wagula tournaments ez'enjawulo mu America ez'okugera ne rekodi yamenyawo mu 18 1998 rekodi yakolebwa ono mulenzi yakasobola okuba ng'agimenyawo bw'oba ofudde awo ojja kugenda ku mwana mulenzi amanyikiddwa nga Echo yono mutabani wa Aaron Nambiru ono nga academician akola ku nsonga za byakusoma ba academicians bano babeera bagezigezi babeera bakujjukujja okuyiya ebintu eby'enjawulo ono ng'obudde obusinga bumalira ku France ojjawangalira era nga yakamala okutikkirwa last year era nga wetwogera banafe aba Debogen bagita Debogen University yasobola okuba ng'emutwala asobola okuba ng'ajongerako ku kitone ky'alina ekyo ekyokubeera okugo mu byasoma eby'enjawulo so ye mwana mulenzi oyo Echo mutabani wa Aaron Nambiru kimufudde ow'enjawulo kimufudde omwana ali alina ekitone ekyenjawulo okuba mugezigezi asobola okuleetinga ebintu ebijja n'okuba ng'abiyiiya y'oyo mwana mulenzi yamuzaala mu Morero bawe yasooka omufransa tulina Baby Gloria ono fresh kids yasobola okuba nga yamenyawo fresh ono Gloria amaze emyaka nga 18 egy'obulamu bwe gyonna nga serebu era nga ekitone akirina eky'okuyimba mwana mwana ono naye okuyimba ng'obuyimba bw'eddiini edo Baby Gloria mbu Yesu ayagala abaana abato n'ajja nga developing ajja akula
era nga kimufunda obwenjawulo nti talenti ye neyokuyimba yasobola okuba nga emufunisa outstanding deal yabanafa ba Movit Apple product, era onogola ba ye main ambassador wa Movit Apple gel ne Apple soap, era nga bakubidde obulango buno for the last 18 years nga yawuyimiriddemu, era nga yakuba Baby Glory yazalibwa omukyala amanyikiddwa nga Nakibuka Betty, ndowooza ye maama we. Bwato bakikwasaganya. Azena tujja kusembya abaana abazze ne baanaamiriza East Africa eno nga ye Ezekiel ne Esther be bana abaana b'omukyala Julie Mutesasira. Julie Mutesasira muyimbi w'ennyimba za ddiini ne Katasi alimu bali Canada. Then abaana bano bajja ne beeta abamu gye bayita East Africa's Got Talent wadde nga kasente kabirawulira mbu tebannakafuna. Bano ne bawangula emitwalo etaano egyaddo baagiwangulawo Nairobi mu Kenya era nga mu East Africa's Got Talent be baana abasobola okuba nga bawangula akasente kano ne bongeye okutulaga nti mu kuyimba. Tebatudde bajimbira ddala nga bw'okiwulira. Nze wa Semanuel, mwe mulinnyo kubanga mutukubirira.